mbalamusizza amanya nga bulijjo Mugisha Christopher era tuli wano ku program ebyokuzimba mweyongera okutegeerera ku bikwata ku byokuzimba. Kibadde kiseera kiwanvu tubadde busy nnyo nga tukwasaganya ne kameramani wange, so n'olwaleero tuze tubatuuseeko double rooms ate tumanye tutegeere na biki ebiri ku market na biki ebyetaaga okuzimba. Nga bulijjo Mugisha Christopher gemanya gange, mwebale kutugoberera. Ng'omupya nkugamba subscribinga, don't forget nyiga ku kadde osobola okuba ng'otugoberera bulungi nnyo buli video gye tuba tutaddeyo. Munzikirize mu kaseera kano nkozese chances ntini nnyo ntumire ku bantu baffe bakirayanti baffe kubanga mwe mutufuula kye tuli, abambuuza, abansaba quotation, abatwadde emirimu n'abo abatandise okutuukirira abaagala ploti. So mwebale nnyo okutufollowinga. Bamikwano gyange abali Dubai, Sharifa manyi oli Dubai, we are on instant calls every day. Kansabe Mukama Katonda akuyamba ofune ekyoyagala. Mami wange oli Saudi Arabia, Jane, nawe nkusabira ofune ekyoyagala Sara, Saudi Arabia. Bamikwano mwenna abali Abu Dhabi, abali Dubai, abali Oman, Jordan, abali UAE, abali Qatar, Canada, UK, US ne Germany, mwenna balamusaako. Mwebale otugoberera era mwongere okugamba mikwano gyammwe, mwongere okulifaringa mikwano gyammwe ku company yaffe. I think banga letwakatambulako nammwe temunatufunamu buzibu era bagezaako okumbuuza ebibuuzo mbiddamu. Musubscribinge era mbagambe basubscribinge kubanga gye tukoma okuba n'ennamba nnyingi era video zaffe gye tukoma okubeera n'amazima, like gye tukoma okuexpressinga weakness ebadde mu byokuzimba, gye tukoma okuwa abantu chance okutegeera nti okuzimba kwangu nnyo nga tuba tuzimba. So njagala tuggyemu mindset eri nti okuzimba kuzibu. So mututuukirire, naawe alina ekirowoozo so okujja n'otuguza ekirowoozo kyo ne tutetenkanya ne tulaba oba tusobola okuyitawo oba tusobola okuyamba. Then mbadde mbagamba nti mwebale okututuukirira, osobola okujja n'otuguza ekirowoozo kyo kubanga mmanyi bangi muli mwebuuza ebibuuzo. Bamikwano abali Saudi Arabia, bamikwano abali Dubai, abali Qatar, abali UAE, abali Germany, UK, Sweden, Canada. Come in my inbox, subscribe, come in my inbox, or if not comment. So commenting ku YouTube channel ndiredde okuyamba mu process yonna. Lema kutomera ng'oli eyo n'oba nga tompadde mulimu jangu nsobola okuwa amagezi tulabe nga tukwatagana buli omu ategeere nti okuzimba kwangu nnyo. Then olwaleero tubaleetedde double rooms. Double rooms zino tugenda kuzimba kwa 5 ku 10 na mukwano gwange Sharifa. Eno video nsubire kwata ku ggwe n'abalala. Nina 5 ku 10 njagala kuzimbako nnyumba za business. Lwaki ntunuulira nnyo ku business? Nti bw'otunuulira economy status ya Uganda kuva kati n'emyaka egiddako tekikola makulu kubanga olina ennyumba y'amaka nga wagizimbisa obukadde lese 10 naye ng'ogenda gyebakamu essaawa 4 zokka. Nekyandibadde kyankizo nnyo n'oba ng'olina ennyumba agiteekamu $5,000,000 naye ng'egenda kuba nga buli mwezi ekuwa ssente. Lwaki nkyogera bwe nti bw'otunula current status ku byenjigiriza, bw'oba olina abaana balina okusomera mu masomero ag'ebbeeyi okuggyako obuyagala bubatwala mu UPE ja followinga Luzungu lwa Museveni lwayogera overall ezo Luzungu za Museveni. So bw'oba oyagala abaana bo babeere ab'omugaso, you have to nurture them with best education. So tutunulira nnyo woyinza kujja fees, woyinza okujja ekyokulya kubanga mujuke mu Kampala tetulima ate bangi nnyo ebyo n'okulima amataka gaafa banga bazzukulu baffe bagatunze naffe tugatunze abalala tugagula. So yensonga lwaki nfokasinga nnyo ku nnyumba eza business. Kati alina 5 ku 10 tugenda kutunula lwaleero ku nnyumba neetaaga ki okuzimba double room. So tugenda kulaba basically requirements zeetaaga okuzimba double room okuva mu musingi oba okuva ku stage ya planning okutuuka stage ya
roofing. Okay, so mujukira nti okuzimba kuno tukutemamu emirundi 3 era amagezi gendera okuba bakirayanti bange leka kukwata mulundi gumu ogambe nti nyina obukadde bwange 5 njaga situla ekizimbe kiggwe lumu. Ekizimbe ekyo kijja kukumenya era ojja kifiiringa owulenga okuzimba kiringa kiwundu ku saidi yo. Magezi gempa abakirayanti bange bonna abantuukiridde kwata mpola. N'omuzungu yagamba 1 by 1 makes a bundle. You cannot just rush into something. What comes first goes first. Kyojaga musoke mutegeere ne kwata mpola mpola mpaka lw'onaamala. Okay, so tugenda tunula stage neetaaga biki okutandika okuzimba 5 rooms double. Zonzisobola nze nkola Saudi Arabia nfuna emitwalo 9 nfuna akakadde. 5 rooms nsobola? Answer is yes. Okay, teri muntu mugagga mu nsi ng'azimbye ennyumba. Abagagga abasinga bapangisa. Bw'otunuulira abaavu be bazimbye, abaavu be bafuusa abagagga abaavu be bafuusa abagagga. Kati abaali abagagga be tumanyi nti bavuga Land Cruisers saawa zino be baavu okusoza mu economy eriwo. So leka kwenyooma, sooka wekkiririzeemu, then tumale tulabe tutandise tutya okufuna ekyo kitini kyo okupulaningira ekyo kitini kyofuna. So tutandise bwe tuti. Nina plot yange 5 ku 10 nagisasula dda nagimala njabateekako nyumba z'abapangisa. Ekibuzo number 1, tunuulira location gy'olimu. Nyumba ki ezigendamu za double za single? N'olwali twogera ku double. So kansubire gyewagula yonna yonna wasogendayo double. Bwagula estate is okay because double sawa yonna ziba zikola ssente. Nga sinaba kutandika kuzimba nandibadde neetaaga plan. Plan nayo yafuuka issue. Plan tekitegeeza nti nyina okutuula ku kompyuta nenkuba planning egendagenda mu kanso nedda. Plan kitegeeza kuteekateeka ttaka. Neetaaga ennyumba za double, yes. Neetaaga fashion ki? Fashions nnyingi nnyo ezizimba double. Ngenda kugisereka ntya? Ngenda gisereka mwamba, ngenda gisereka flat roofing, ngenda gisereka butterfly, ngenda gisereka curve. So kibayita plan. Kuba wansi ka sketch ko. Ntuukirira ng'olina ka sketch ko ina mu bumpimpi sooka otegere kikyoyagala. Kikoleko research. Omala okikolako research kubanga gwe toli mukugu, tuukirira omukugu. Assuming that otuukiridde kampani yange oba kampani yaffe Lucky Construction Company. Tuguze kyoyagala nti bannange njagala ennyumba naye njagala kuzisereka saagala nnyo expensive roofing. Njagala kusereka box ebayita flat. Flat roofing ye nsereka etalabisa mabaati. Okay, omala otuguze ekyo ffe tutule wansi tutunuulye nti okay takali olijjamu roomu zimmeka? Tujjamu roomu 5, yes. Buli roomu ejja kuba yenkana ki? Tugiwa store, tugiwa toilet, okay, it's fine. Bw'omala ekyo tugende ku material. Material yagula mmeka? Mujjukire nti material buli kitundu ky'ogenda okuzimbamu material wanjawulo in terms of cost. Bwe ngenda kuzimba Nansano ojja kwesanga Nansano omusenyu gwa layisi nnyo kubanga balina ebirombe ebisima omusenyu. Bw'oba ogenda kuzimba Buddo, Nsangi, omusenyu guyinza okuba nga gwa layisi nnyo ate nga amataffaali ga bbeeyi. Bw'oba ogenda kuzimba in any location material ziba za njawulo. Naye kati quotation yaffe ekuopeninga market n'otegeera nti okay bwe ngenda kuzimba neetaaga okusooka okukola research. Mujjukire nga bulijjo bwe mbagamba nti eno si Bible. Bible yetakyuka oba Quran yetakyuka. Naye buli kimu kyenkuba kikuguidinga, just a guiding tool. So bwe mba neetaaga kuzimba roomu zange 5 eza double, neetaaga amataffaali emitwalo 2,114. Mu bumpimpi ze trip 24. Bwe mba nkozesa emmotoka entini gye bayita LF, kiba kitegeeza bw'eba nga buli trip ngenda jjugula emitwalo 24. Okay, so ngenda kukwata emitwalo 24 nkubiseemu 24. Oba ntegeerekese ngenda kukwata emitwalo 24 ejja trip emu nkubiseemu 24. Ze trip 24 zenjagala. Sente zonna afuna ziwandiike ku mataffaali. Mbaze quotation y'emitwalo 24
kubanga e quotation kati etambula mu bizimbe byennyina ekyengera Buloba Bujuuko ne saidi ze Kasangati yebbe yomo naye mukono ojja kwesanga amatafaali gali wansi n'ebitundu ebirala ojja kwesanga gali wansi. So basically katuga ayagala okutunuulira ennyumba za ddabo yeyo amatafaali tugali twetaaga amatafaali 2,214 the trips 24 times 24. So sente zonaafuna nigamu calculator zezo amatafaali ngenze ku musenyu amatafaali nga maze ne price yago ngenze ku musenyu omusenyu neetaaga emmotoka eza elf emmotoka 15 emmotoka 9 nga za nnyanja then the balance of emmotoka 15 nga za plaster. Okay, so kiba kitegeeza nti omusenyu ogwo buli motoka ya 13,000 ku 14. So kwata 15 times 13,000. Sente zonna afunamu ziteeke ku musenyu. Naye bamikwano mujjuke nti ezo sente mbaze za kizimbe kyonna ne bw'oba otandika teweetaaga sente ezo. Kiba kitegeeza nawe nga olina million 5 nso otandika omulimu ate ne gulabika. So bwe tumala awo tugende ku seminti kubanga bye bintu ebisinga okukaluga. Seminti neetaaga ensawo 10. Manya abamu bagenda kukuba enduulu, maama wange ejjeeno ogenda kukuba enduulu naye totya. Ensawo 10 buli nsawo ya seminti sawa zino eri ku 27,000. Seminti yasazeemu 10 oba osobola omusanga ku 2,800 ne2,805 okusinza ku kika kya seminti ky'otwala. Gano amagezi nkuwagabibwa gwazimba tuweeronda ku seminti ng'ozimba. Seminti mwerondeko nga okuba plaster kubanga seminti ali ku market bika bingi. Tulina Hima, tulina Tororo, tulina Simba ne Tororo ebika 2 semi2 and semi4. So omuba mutunda 3 omulala bamutunda 2,800 nego seminti era gwoba oguze as long as seminti twetaaga ensawo 10 katumubale ku 2,800. So kwata 2,800 times 10 sente zonna afunamu zigatewaliza seminti. Okay, twetaaga hoop iron kubanga eno ennyumba nnene twetaaga okuba nga tukutte ebisenge byayo nga biri wamu oba gye bayita pion. Twetaaga rolls 4 buli roolo ya 4,000. Okay, so kwata 4 times 4,000. Then twetaaga kangene ku mitayimbwa eja beam eginasiba beam. Emitayimbwa gya beam ennyumba nnene nja kwetaaga mitayimbwa pieces 3 naye emitayimbwa gino girimu osobola okuba nga oyinza okugula. Twetaaga emitayimbwa twetaaga pieces 3 naye emitayimbwa gino girimu sizes. Mulimu Y10, mulimu Y12 ne Y16. Basically gye gibadde gikola ku nnyumba naye bw'oba tolina ssente naali ku recommendinze okukozesa emitayimbwa egya Y10 kubanga kyetwagaza emitayimbwa kukwata nnyumba kubanga eri wamu ng'ate n'akasenge tekayuuga kubanga njogera akasenge kaba ka 6 so nga tekayuuga. Kyo kyetwagaza emitayimbwa egyo. Ekisenge kiba kiri wamu ennyumba eba ngumu ate nekira nti bingi tuba tugenda kuyisaamu enzigi ezo zibeera ne force emanyi okutendinga crack neyita mu kisenge nga tekirina mitayimbwa nga tekirina beam. So emitayimbwa egyo gikwata force y'oluggi tinowanga olususe teruyinza ku exertinga force gante ekisenge kyeyaseemu. So ensonga ki tulina okusiba beam. Ekyo nga tukimaze twetaaga embaawo eza kirundu. Embaawo eza kirundu kati ekyo kijja kusinza ku engineer yenge gyagenda okolamu ekintu naye nandibadde nkuwa amagezi bw'oli mufuna mpola tokuba lumu shattering ya beam kuba part ng'ogizimba ng'obambula ng'okuba awalala. So tujja kukozesa rafu ejja kucoating embaawo pieces embaawo 30 nti gy'onaakuba n'omala ojja kuzibambulayo ogenda okuba awalala. Okay, twetaaga bottom twetaaga bottom 2. Bottom bwe buno obugenda wansi we bateeka emiryango olubaawo baliyuzaamu emirundi 2 lero osobola okukola bottom nga eflashinga n'ettafaali
okay twetaaga bottom 2 so izo zijja kujira ku mbaawo. Then twetaaga aggregates amayinja g'enkokoto aganayiwa beam twetaaga emmotoka 2 buli motoka 16,000 kati 16 kitundu so get 2 times 16,000 wa 16 n'ekitundu. Then twetaaga cartoons ono yagenda tuyambako okusetinga mu kusetinga bintu bingi byeragamu awo nnyo obukugu obw'amaanyi kusetinga kupima nti kino kisenge kiriwo ekitunewo kyawulamu era cartoons y'omu agenda tuyambako okulinnyako nga batuuse waggulu batayinza kuyimirira wansi ne bakwata waggulu. So twetaaga emiti 30 buli muti buli wakati wa 3 ne 3.5 so kubisaamu 30 times 3 oba 3.5 okay. Twetaaga kambale hardcore ne hardcore is not the main. Hardcore bogenda kuzimba awantu waliwo amazzi neetaaga hardcore okay. Hardcore rafu neetaaga emmotoka nga 6 naye bwoba oli wantu awakalu twetaaga hardcore n'akamu. That is one. Hardcore 13,000 kati buli mmotoka so iwa mmotoka 6 kubisaamu 13,000 okay. Then ekirala neetaaga ebigogwa oba emiguwa. Ekigogwa lolo neetaaga ebigogwa 2 byokka 6 okay. Then lastly neetaaga maramu agenda okukola backfill agenda okujjuza ebisenge kubanga mbaze ennyumba nga etuuse corporate njiwe phase 1 neetaaga backfill maramu wa backfill. Maramu twetaaga maramu oyo lwaki nti maramu ayambako okukwata amazzi obutambuka waggulu ate maramu ye mulungi nnyo okukompakitinga nti bw'oba omuyiye mu kisenge enkuba n'etonnya ajja kukola nakyo concentration ettaka libe nga linywevu ti noba olisiba tiles ezo tezijjaga nti zibambuse oba zidoodoomye toba ennyumba egira amazzi waggulu nno. Maramu ayina that substance bwotuna capillarity ratio ya maramu n'ettaka eddala capillarity ratio ya maramu nti yo ekwata ettaka obutambuka waggulu okay. Pozi kyembadde sibaze ate nga nakyo kikulu twetaaga gye bayita DPC ekiveera ky'okuteeka ku musingi. Ennyumba eno nnene twetaaga meters 25 ku nyumba yaffe eno. So bamikwano ebyo biweetaaga okuzimba ennyumba yo okugituusa corporate. Bwemanyina kye neerabidde maybe you can comment nja kuba nsobola okukiadingako naye reason as why sibawadde final price njagala namwe mubeere involved watching video okuva weetandise otufollowing bulungi nnyo nga bw'owandiika kubanga mujjukire nti okuwandiika buli kyowandiise tekiyinza kuva ku mutwe. Oyinza otuuka e Uganda ng'onaatera okwagala okuzimba naye nga tokyasobola kujjukira video ki gye twakola naye bwe wabiwandiika oba oyina research gw'oyinza otutandikira y'ensonga lwaki nze naleese that method. So it's not because that saagala kuba calculating kuba wa final price naye bwe mbawa final price mbanga akola spoon feeding okay. So njagala muwatching video eno okuva lwetandise mpaka lwesembye musobola kubanga muwandiika buli kimu y'ensonga lwaki buli kimu kikuwadde price yakyo n'enkuba nekyeweetaaga. So bamikwana abatulaba abatufollowinga efeezi yaffe esooka tuzimba ennyumba yaffe tugituuza corporate. Bw'oba oyina ebyo ejja kutuuka corporate. Bwe nakyobuuza please don't fear us, come to our inbox, we shall reply you. Baagala nnyo mbasaba mutufollowinge ng'omupya subscribing ekisinga obukulu subscribinga onyige ku kadde obe ng'osobola okola video yaffe buli emu gye tutaddeyo. Twagala nnyo tukyuse mindset y'abantu ku by'okuzimba. Okuzimba kusoboka, okuzimba kwangu nnyo naye okuzimba si kwa kupapira. Mujjukire nti YouTube liringa kkubo buli omu ayita mu bantu bangi nnyo
bakoze YouTube ezikwatagana ku byokuzimba naye si buli ali ku YouTube nti amanyi kye bayita okuzimba. Abasinga bakola copy and paste. Ate unfortunately bayinza okuba nga balina abantu abangi abafollowinga nga babakyamya dda. Please don't consider our company ngezo gye musoose ne mutomerera. Ffe twogera reality era tukuwa ekyo ekituufu ekiri ku market. Ate bw'oyagala tuwa omulimu is okay, tukolera ekintu ekituufu. Era nze abantu abantuukiriddeko mutegeera how I do my things. Yeah. Otherwise mbagala nnyo, mwebale tufollowinga, mwebale tuwa budde bwammwe. Kansubire nti comments zijja kuba nnyingi nnyo. Kansubire mugera sharinga nnyo link eno. Tutaase bannaffe abatalina kye bamanyi ku byokuzimba. Nawe alina ky'omanyi sharinga naffe. Because amagezi tukkiriza nti amagezi muliro, ky'omanyi nze okwasi kimanyi. Nate nyiza okwanga nze kyemanyi nga tego toyinza kimanya. So bamikwano mutufollowinge. Twagala nnyo guno omwaka gwenda okuggwako nga buli omu akyusiza mindset ye ng'azimbye. Ebigambo byennyina olwaleero sina kingi kyenza kubagamba. Mwebale tuwa budde bwammwe, mwebale tuwuliriza. Subscribe, don't forget to subscribe, don't forget to comment, don't forget to share. Share with a friend. Temufuuka shellfish, temutunda byennyanja. Yamba munno kubanga manyi abawala nadde abali Saudi Arabia, abali UAE, abali Dubai n'abasajja abali mu nsi zonna. Mulina mikwano gyammwe, mubali commenting link yaffe, basubscribinge. Ky'okukyusa Bannayuganda gwe ekaweefwe gwe tuliko. Tetulina muntu agenda kwagala nsi yaffe ng'ogyeko ffe bannansi. Bw'atasobola kulumirwa muntu munno Munnayuganda munno, then tolina mugaso lwaki oli mu nsi. Kubanga bw'aba omuzungu agamba make Americans great, why don't we make Ugandans great by doing a right construction? Otherwise, with that words or with those words, have a lovely day. Bye bye.